Liisi mu district ya Emitiane gamba nti ekitegeddeko nti aba National Unity Platform bateeseteese okukuba olukungana olumenya amateeka mu bitundu by'Emitiana olunaku olwaleero era egamba nti olukungana luno olumenya amateeka lwetejja kukkiriza kugenda mu maaso. Polisi yayimiriza enkungaana eza National Unity Platform oluvannyuma lw'abantu basatu okufiira mu kabenje ak'ebidduka akaagwa mu bitundu ebyensangi ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka nga aba Nuupu kwolwo baali bagenze Masaka sabbiiti ewedde. Polisi wetu yasalawo eyimiriza enteekateeka za Nuupu emala okunoonyereza ku kyavuddeko akabenje ako ng'ate bino bwe byali tebinnaggwaawo. Poliisi era yali nnyegere mu lukungaana lwa Nuupu lwe baali bategese kamuli mu Busoga nga kyawaliriza abakulembeze ba Nuupu okugenda ne basinkana poliisi nga bwe yali ebayise ne bakkaanya ku nkungaana ezo engeri gye zirina okutambulangamu. Ayogerera poliisi mu bitundu ebitwaliramu Mityana lw'ekyo Kawala agamba nti bamaze okulagira basajja baabwe okuba obulindaala okugumbulula olukungaana lwonna olumenya amateeka. Nga tufunye information nti waliwo plans ezikolebwa Banup mu Mityana okuteekawo consultative meeting nga tubalabula bonna abali mu nteekateeka eno nti mukikomye mu bunnambiro yenna yenna gwe tunaakwatako amateeka ge gajjo mulamula nga ffe tuli bulindaala abasirikale baffe tugenda badiployinga wonna okulaba nti abantu bakuumibwa bulungi. Wabula ab'ekibiina ekya National Unity Platform basambaza ebyogerebwa poliisi nti bateeseteese okukuba olukungaana mu bitundu eby'Emityana. Akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti nga yayogerera Nuupu Joel Besekezi Ssenyonyi agambye nti tebalina lukungaana lwonna mu bitundu by'Emityana nga bakyagenda mu maaso n'okubagiza ab'enganda z'abantu abaafiira mu kabenje pulezidenti wa Nuupu bwe yali ng'agenda e Masaka sabbiiti ewedde. Bw'ati agambye nti poliisi esaanidde enoonyereze ekituufu ekyavaako akabenje ako. Omuntu yabakoona nga bwe twagamba luli poliisi yatugamba nti omuntu oyo yadduka katusubire poliisi eri siriyasi mu kumunoonya omuntu oyo tutegeere ani yatomera abantu abo nga tukungubaga ne famire zino ne baana bafuna ebisago ne tugamba katuumuzeemuko katono tuli ntaki ne famirizi e Buganda ennono zaffe oli waba afiiriddwa naddala nga omwinaako akakwate kungubaga naye so y'ensonga lwaki twagamba katuyimirizeemuko tujja kuba tufulumya enteekateeka yaffe eddako. Yadde nga poliisi egamba nti Emitiana wategekeddwayo olukungaana olumenya amateeka naye abali mu nteekateeka ez'ekibiina kya Nuupu Emitiana okuli Ssentebe owa Central Division Fred Wotonava bagamba nti beewuunya yo gyejja amawulire ago. Enkumi n'enkumi z'abalamazi abeetabye ku lunaku lw'abajulizi olunaku lw'eggulo we bukeredde olwaleero nga zikyakonkomalidde ku kiggwa ky'abajulizi ng'abamu ku balamazi bano bagamba nti tebaasigazza nsimbi za ntambula okusobola okubazzaayo mu byalo. Omusasi waffe Musisi John y'alina ebikirawo. Raisa nyoka manye nyo wana kuchigwa chaba juliza bakatuli jechen na mugongo olwi nkumi ni nkumi zava lamazi abacha limitua okuda yo ngabanji kubaba chano nye ntambuli zibatuala ngazabu sede vita wagambika atinga baga mbati nsimbi zaba wedekota abalamazi wanabinja uro abogedeko ni chabasa baga amba mkujia wanabajia batambu za bigire ilaba ati ndi gengende mpamvu atinga bubatu kwa ni bintu vyalibi abu sero kukamala kasimbi kibali na mba kasente kanji baka sasanya bano bagamba badde basubira bagenda kubasalirako ogeza ruwa bogeddeko naffe nga bavudde mitundu byeyiganga nga bo basigazza mutwalo mutwalo nate balamuzza ku motoka ezino okubatwala nga zira mulaka wakati w'emitwalo ebiri mwaka sanvu ku mitwalo esatu nga ate bo balina mutwalo mwagaluda iga aswa kwa tafumani tetuli beno tetuli baganyi baye
tetumanyi bifwayo kati tetumanyi esente zebaagala babaira ab'emmotoka ab'enjawulo betwogeddeko nabo okubabuuza bate basobola kusalira ku bantu bano bisale batutegeezezza nti nabo amafuta ga buseere bwe bagamba essente okuzisalako babeera bakolera mu loosi ntono ennyo ennyo kale ng'ebiri kasanvu kuba balina mutwalo bajeebale tebamutwalo wejjinja mu mbeera y'emu waliwo ekibinja ky'abalamazi abavudde Nebbi abajjidde mu mmotoka bano bo nga baasuzeewo baasazeewo emmotoka ezabaleese basooke baziwe bannaabwe abazze batambuza ebigere era bo baatwaliddwa obudde nga bukya olwo bo abajjira mu mmotoka bakyali wano balindiridde emmotoka zisooke zituuseeyo bali zikomewo n'oluvannyuma nabo zibatwale. We came two teams, one came on foot and the other team came on vehicle using a bus, and those who came on foot started on the 15 and arrived here on the 29, and those who came on foot were transported over the night up to Nebbi Diocese, and those who came on bus are now waiting for their bus to travel them to take them back to Nebbi. Mu kifo kino ekyabadigize ekitunudde mu kiggwa ky'e Namugongo yo embeera ekyali ya mudido yennyini abatamiivu bali bwe baagangayidde dda tebamanyi na bifa ku nsi bangi engoye baazifuzeemu dda baagudde dda mu bifo ebinywerwamu n'abalala obubala babulese bukaze ate nga batunda enva gamba ng'obusolo bwakamutambuza ddembe nabo bagamba baakoledde ddala ensimbi. Ekifo kyo kyakyafuwalidde ddala wano wabweru obuveera kasasiro ebicupa n'ebintu ebyakozeseddwa be baana baliwo okwetolola ekiggwa kyonna ate nga n'obufo obadde bukyamirwamu gamba ng'obwemmanju okwetereeza buno nabwo baabwonoonedde ddala. Olwa 88.8 CBS FM Radio Lwasamayinja munnanda gwe Musisi John. Abakugu mu ndwadde ez'obwongo beeraliikirivu ebitagambika olw'omuwendo gw'abantu abetta ensangi zino ogweyongedde ennyo okulinnya nga kino kibasuza bakukunadde nga lumonde mu kikata. Bano bagamba nti okwennyamira bannansi kweyongedde nnyo nga obuzibu businze kuva ku mbeera ey'ebyenfuna embi ddala ssaako emitawaana gy'ensi eno egyeyongedde endwadde wamu n'ebirala nga bino byonna byebireetedde ennyiike n'okukabirirwa okweyongera mu bantu gye biggwera ng'abamu besse. Mu bbanga lya nnaku nnya Uganda eguddemu embeera etali nnyangu abantu babiri mbifo eby'enjawulo bwe beewanudde ku bizimbe ne beesuula wansi ne bafa. Ly'eddwaliro erijjanjaba abalwadde b'obwongo ab'emitwe ebutabika abalikulira bagamba nti omuwendo gw'abantu abalina obuzibu ku bwongo gweyongedde ng'eddwaliro lino abantu abaliyo abalwadde bangi ddala era lijjudde olw'omuwendo gw'abalwadde abagendayo okweyongera. Dr. Hasfa Lukwata, Commissioner avunaanyizibwa ku ndwadde ez'obwongo mu Ministry y'ebyobulamu alabudde nti omuwendo gw'abantu abatawaanyizibwa obulwadde bw'obwongo gweyongedde mu Uganda nga weetaaga okubaawo ekyamangu ekikolebwa. Bagenda ne balaba mu masomero abaana 35 ku buli 10 nga balina okupakuukirira okutya ennyo naye ate abantu abakulu bali ate bo nga basingako bali 45 ku buli 10 obwongo bwe babutawaanye naye nga si mutabufuwamu te bano abakuba ebikonda abateeka okugenda mu malwaliro okubasibira mu malwaliro naye nga embeera eyo abantu bangi balina embeera ezo bwe zityo okwegamba kati mulimu n'ey'okunywa omwenge kati ey'okunywa omwenge yo baaba yo tokyasusse tulaba abantu abanywa ebiragalalagala abo nabo bangi bangi ku bo ate nga abamu batugamba banywa lwokuba ababuliddwa otulo babuliddwa embeera ey'okumukakkanya ekitali kirungi kuba kyongera okutawaanya obwongo abantu babiri ku buli 10 bo bagwira ddala eddalu ne liba nga abayitaga okugenda mu ddwaliro. Dr. Sfalukwata agambye nti omutimbagano okusinziira ku kwekenneenya ensonga nagwo gukoze ekyamaanyi okusajjula embeera nga bangi be balaba ku mutimbagano n'embeera eziringa ezo ate bibaleetera okuba mu mbeera etali ntuufu. Abantu bangi balina okunyamira kipita depression balina ebintu bingi nnyo ebibanyize balina ebintu bingi nnyo byebaterese ku mitima gyabwe balina ebintu bingi nnyo byebabakoze abantu abalala byebabakoze ng'oluusi bakimanyi nti kijja munyiza oluusi nga tebakimanyi nti kirina bwe kyongera omunyiga ng'omuntu ku mutima gwe kati n'ogattako n'ekyokubeera nti abantu tebakyeyabiza bannaabwe naye n'ekirala ekyamaanyi nnyo kiri ku internet abantu balaba nnyo amawulire agatasunsuddwa n'alaba ekyakolebwa e Londoni n'alaba ekyakolebwa e Nigeria n'alaba ekiri e Chad kwegamba n'agamba ye nange kino nange nsobola okikola kwegamba obwongo ne bugatagata ebintu biri ku 3-4 n'afuna solution ye n'agijjanga na information ye agijja ku internet ate nga ebiseera ebisinga mubaamu obulimba mubaamu okujubikiriza. Dr. Sfalukwata alika amagezi g'awadde bannayuganda ku mbeera eno enzibwezzeewo.
tudeyo kunonoza feze tuwa kolanga ba Africans bali batumanyi tituli bantu ababera mu community bantu ababera wamu iranga tuma lensonga mwabiranga mbasenga mwabiranga mbajaja ba mama bako lange emirimo jaba ni batata ba mama akubiriza kubana ve senga bwa janabu giriza kubawala kujana abera onachara na abiranga asanyo kidwanga kubera woke kulina bwe kuyamba mu community na bazadde benyene okubiranga bayamba kubana bawe ebizibu tunya bingi netu feyo okwewo budde nokuwa budde banafe okubanga tweya abiza abantu tufuna bitweya abiza nabo tuyine nako zino duyiro noge na muduyiro kugamba nowera bila kunsonga ezimu ezibadde zikutawanya nosobola nokufuna kutulo kubabwo batokoze bikukoya obwongo bukanga bwe bukoye oluso inzo butafuna tulo. Ye Dr. David Kalema wa Hope and Beyond Rehabilitation Center ekitongole ky'obwannakyewa ekibudaabuda abantu abalina okusoomoozebwa okuvaako obuzibu mu bwongo agambye nti ennyiike mu bannansi n'okukabirirwa byeyongedde era nga bangi kibaleetera embeera enzibwe baviiramu agalowoozo g'okwetta. Abantu abasinga okwetta kyenkana ebitundu nga 7-8/10 babeera n'obulwadde bwa depression obulwadde obwo babeera nga batuuse mu mbeera ne balaga nti tebakyali ba mugaso ku nsi ensi tekyabeetaaga teri abategeera nga ekintu kyokka kye basobola okukola kulaba nti kukujja bulamu bwabwe mu nsi eno bagisegulire. Ebisinga okuleeta abantu okubeera n'obulwadde bwa depression twogedde ku ky'obulwadde obw'obwongo ti abantu babeera n'obulwadde obw'obwongo obw'enjawulo obulwadde obuba nga tebujjanjabiddwa endaba y'omuntu ekyuka. Dr. David Kalema era agamba nti aliko okuwabula kwawa bannansi abasoomoozebwa embeera ey'okukabirirwa n'okwennyamira. Depression si bulwadde busobola okujjanjabwa omuntu atali mukugu kubanga omuntu ono bw'agenda mbakugu waliwo eddagala lye bamuwa antidepressants n'okubudaabudibwa n'okuyambibwa n'ava mu mbeera eyo era ffe tetuyita suicide tendencies tuba tumulabanga emergency case oli bw'ajjanga alina ebirowoozo ebyokwetta aba ageraageranyizibwa n'ono eyeetaaga okuteeka ku life support omuntu oyo aba talina kubeera mu society kusaawa eyo alina okugibwamukko n'abudaabudibwa kubanga abeera wa bulabe eri obulamu bwe n'obulamu bw'abantu abalala. Kwegamba in a nutshell tulabe buli omu abeere kalabalaba wa munne era oli bw'alaba nga embeera ya munne ekyuse atekinge concern yeebuuze ku baliraanyewo sinakindi okukwatagana n'abakugu ab'enjawulo naddala mu nsonga ey'obwongo. Abatuuze b'ensango mu disitulikiti y'e Namayingo bazingizza omusajja gwe bateebereza nti mubbi wa pikipiki bamukubye emiggo egimuttiddewo nga bagamba nti osaagiranga kugwali osaagiddeko evuvumira ku mwennyango. Poliisi ewaliriziddwa n'okukuba omukka ogubalagala okugumbulula abatuuze wabula eremereddwa abatuuze naddala ba bodaboda ne balyoka batta omuvubuka ono gwe balumiriza nti abadde abbye pikipiki namba WFW687W. Abatuuza ababadde abakawa okukira omususa omulambo gwe baguteekedde omuliro nga bagamba nti bakooye obubbi bwa pikipiki mu bitundu by'e Namayingo. Nga bayita abaana baife nimwene bajibajaje eriawo bajibye bwiba bamwiba bajibye bwibera bamwise mwene bali kumuziika leero kati fe twana obulumi bwaife obulumi obwo nibwo bwe tutuuka ino kuba nga tuyita omwibi oyo babuyala nsigaire nga ninze kyamaani atwala siteegi asango siteegi omaina gamuyamba suuli ono Masinda Adam obulumi bwe tulinabo kunaani ku nsango kuno abaami bali tuyitaku abaana baife getugemesaako n'olwaleero poliisi ekola ogwayo etwikiza amapiki gaife aye nga ffe tumaliriza omulimu gwe tulikolako ogw'obwibi batuleke batuwa amapikipiki gaife gaire abaana bavuge amapiki gazira kuva ibi g'abaana. Mu ngeri y'emu ne Busige mu ggombola y'e Namwenda mu disitulikiti y'e Kamuli abatuuze nayo basse omubbi w'ente Muzami Lumpala asangiddwa ku kkubo nga ono busaasaana. Muzami Lumpala alemereddwa okunnyonnyola gy'abadde ava ne gy'abadde atwala ente abantu bwe batyo kwe kumumiza omukka omusu. Nnyini ntebe w'eggombola y'e Namwenda Pius Mugweri agamba nti Mpala bamuttidde ku kyalo Bulogo wabula anenyezza abatwalidde amateeka mu ngalo. Mugongo mwana wa ife kukyalo era amazima matufu gali nti abaire mu engalo empanvu ayetebwa Muzamiru Mpala abaire tambusa muzaale wa kukyalo kya Kisege era nga n'abafamily abaire bamuwaayo tabaire mwana mwangu ino kuba
naba era asobola n'okujja mu musiri ogw'omuntu yatunda oba mwami editali didde oba miti yagitunda yagiguza omuntu ayinga emiti gyalitunda kijaiseti.